Kadaama bamusindikidde enjuki zimuwanuleyo e Buwarabu zimukomyewo wano e Uganda. Njagala osooka otunuulira akatambi kano olabe obungi bwazo, si kugamba nti ziri 2-3 zitunuulire, baasindise muzinga mulamba. Tunuulira n'akatambi kano, mukwano osooka okeetegereza olabe. Kadaama ono agamba nti enjuki zino zigoberera ye yekka. Waba ng'abadde mu ffumbiro, n'avaawo n'agenda mu ruumu ye, nga zimugoberera mu ruumu ye. Zonna omuzinga nga gusituka gujja mu ruumu ye. Era agamba okumanya enjuki zino bazisindikiddeyo era ng'akakasa nti zaavudde wano Uganda. Agamba nti abasigadde abali mu nnyumba, mama, baba n'abaana, enjuki zino tezibagoberera. Era bw'oba otunuulidde obutambi buno olaba nga baba yaleese akaveera bulungi nnyo, nga tezimwataatengako wadde. N'aziyoola we zaabadde zikoze omuzinga n'agamba Kadaama zigiweeyo wabweru. Nga tezimukozeeko baba bulabe. Kadaama ono agamba nti lino lirabika ddogo lyavudde wano Uganda, kyokka akakasa bulungi nti talina muntu amubanja. Kubanga twaligambye nti oba alina omuntu amubanja nga yagaana omusasula, omanyi Bakadaama muva wano e Uganda ng'oli akuwoze ssente, n'omugamba omusaala ogusooka ngenda kusasula essente zo ziggweyo, ne mutuuka eyo ne mwekuba, ne mugaana okusasula ssente z'abengi. Naye omwana ono agambye nti talina amubanja. Talina muntu yenna amubanja, era agambye nti bano buntu ba mitima mibi abatatwagaliza. Abange, nga tugenda mu katambi ka Kadaama ono, obenga naye weewulirirako mukazi wattu, asabe bandi tumusabireko bayiza we, teweerabira nga olaba vidiyo eno, komenti yo wandikayo ebigambo by'essaala. Bw'oba ofukamira okusaba musabireko kubanga tulina Katonda ow'amaanyi akutula byonna, atamanyi mizimu, atamanyi malogo, atamanyi misambwa. Tugenda kusabira ku mwana muwala ono. Oyo namuzinda oyo gwe baamusindikidde amulemesa omulimu. Tumusindikemu omuliro kubanga ekigambo kya Katonda nnyondo, ekigambo kya Katonda kikozi, ekigambo kya Katonda muliro. Tugenda kubanga tumusabira before nga tetunnaba kuva wano. Kakati tugenda mu butambi bwa mwana muwala ono, naye nga essaala yo kikulu, komenti yo kikulu. Gwe olowooza ki ku njuki zino? Baazimusindikidde, zazze buzzi, zaavudde ku ki? Mwago nagiri mukyena kansuubire nti buli muntu ali fine. Bananyi munsabireko zinzukikiza anumbira awase yakyo kino. Kyokka gumulyango esimu kubona agonye ruumu ya Cecily, ati gumulala agogo Yesu kuyozera, kyokka nkiyoza, kyokka zinzukiza anumbire bananyi nga nimuli kuzibona mutyo. Kyokka nakumanya date. Kyokka bosi wange kaaliwo balebe kezinanduma. Musooke mumbolereko bandi nga mwamanyako nga zinzikubeeza abalumbako nga mwamanya sisinyana akozesako omu bwangu. Ngangali. Naye. Nakumanya dda nimusabireko baanamu. Tereza nti zino njuki. Nsindike. Zigoberera nze zeeka. Yala. Zigoberera nze zeeka baanamwe oba wali wazisindise okuva e Uganda. Zengeza kudda mu ruumu. Labayo ono. Wenzira mu ruumu nga nazo zijja mu ruumu. Kyokka baanange tezibalumba. Ana simanyi nakumanya. The first time I had a full take, I would say. Take. Naye nga musabire leero luno njukite. Zimazeeko emirembe waniino. Waliwo omuntu wa Uganda ali okunsindikira zino njuki. Ngenda amuzuula kuba siyina amanja. Muneesonyiwe. Kale obutalwawo nnyo mwana muwala ono asabye essaala. Omuntu watuukira okugamba nti munnange nsabiraako oba munsabireko abakkiriza nti essaala eyo mukwano egenda kuba nga emuyamba. Ate ng'era gy'ali essaala yegenda okumutaasa. Tewali kintu kirala kisobola kumutaasa. Tugenda kuba nga twewombeeka tusabireko ku mwana muwala ono. Naye nga teweerabira nti wano oli ku Maggie Kyeyo Initiative YouTube channel, ate ng'omuweerezaawo ye Maggie. Channel eno tutambulira ku musingi ogutya Katonda era nga tusinga okuyisaawo ebyabankuba Kyeyo.
buli ekigwa ku nkuba kyeyo ojja kukisangako channel eno. Tuyigirako bingi, tusomesebwa, ne twewabula, ne twewa ku magezi mpaka ate munange nga tumazeeko kontakiti zaffe. So katugende mu ssaala ogenda kwewombyekako, tugenda kusinzayo oluyimba lumu. Bannange kaka ku ddoboozi lyange teri muyimbi naye we kijja kuba nti kusinza Katonda tusobola butasinza. Awali Yesu byonna biyinzika, awali Yesu byonna biyinzika, awali Taata byonna biyinzika, awali Taata byonna biyinzika, byonna biyinzika, byonna biyinzika, awali Omwoyo byonna biyinzika. Taata woli byonna biyinzika, taata woli tewali kirema kabaka wa bakabaka. Kitange obanga otuuse kabaka wa bakabaka endwadde ziwona, ababaddeko enjegere zikutuka, ababaddeko ebikolimo taata kabaka wa bakabaka obijjawo, ababaddeko amalogo kitange labanga obambulako amalogo. Kitange kabaka wa bakabaka kyetujje tujja mu maaso go nga tuleese omwana w'ono taata eyalumbiddwa enjuki. Mukama taata kabaka wa bakabaka asabye tumuweereze essaala, tukkiriza nti mujje alina okuyaayana era alina okukkiriza nti essaala egenda kumukolera. Taata nga bw'oyogera nti bwe tujjanga mu kusaba tusabe nga tulina okukkiriza nti bye tusaba bituweereddwa, bye tusabe bikoleddwa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Naffe tetuvudde tujja Mukama taata ku lw'omuzaana wo, ku lw'omwana w'oyo taata, kubanga wamumanya kabaka wa bakabaka nga tannaba na kuzaalibwa, era wamanya nti luuli kya Mukama taata ne bamusindikira enjuki zino. Kitange tewali kijja mu kkubo lyaffe, tewali kitulumba nga Mukama taata tomanyi, era taata webabizza obeera ne solution, gwabeera n'ekyokuddamu. Tetuvudde tujja eri gwe Mukama alina ekyokuddamu kyaffe, gw'omuyambi waffe taata. Oyogera n'ogamba nti gwe Katonda w'ebintu byonna, kabaka wa bakabaka, nti waliwo ekikulema. Taata tewali kikulema, y'ensonga tuzze mu maaso go nga tuyimusa omwana wo, nga tusooka okwenenya Mukama ku byonna byonna by'atambuliramu ebitali bya butuukirivu. Twenenya ku lw'endowooza ze, twenenya ku lw'enjogera ye, twenenya ku lw'ebyo by'alaba Mukama, twenenya kabaka wa bakabaka. Kitange gw'amanyi ffe twandibanga tetumanyi Mukama, naye taata omanyi byonna. Twenenya ku lwa byonna byonna ebitali bya butuukirivu, kitange ebitambulira ku bulamu bwe kabaka wa bakabaka, ku lw'endagaano ezo ze yakola kitiibwa ky'amawanga, obanga yali agenda ku kyeyo alina endagaano ze yakola, obanga waliwo abaazimukolera kabaka wa bakabaka ssibo, obanga abaatimukoze Mukama ng'abadde yabanyiiza mu ngeri emu oba endala gye tutamanyi, naye gwe abimanyi Mukama. Ffe twenenya Mukama, munaaze Mukama, omutukuze Mukama, abe nga taliiko kyakunenyezebwa. Oli Katonda watugamba Mukama nti tujje naawe taata gy'oli tuteese, tutuule ku mmeeza naawe tuteese. Yadi n'ogamba nti ebibi byaffe n'ebinaabanga bituwakadde nga bbendera emmyufu, ne bwe binaabanga taata kabaka wa bakabaka biringa olugoye olumyufu, taata onoobifuula byeru ng'omuzira, taata onoobifuula byeru ng'ebyoya by'endiga. Taata kyenva nsaba omutukuze mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, munaaze n'omusaayi gw'omwana wo abe nga taliiko kyakunenyezebwa, abe nga asaanidde mu maaso go, abe nga atukuziddwa Mukama kabaka wa bakabaka ssebo. Weebale kubanga omaze okumusaasira, weebale kubanga omaze okumulongoosa. Labanga asaanidde mu maaso go, labanga atukuziddwa Mukama kabaka wa bakabaka ssebo. Kyetuva tumuyimusa taata mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Taata osaasire kabaka wa bakabaka ssebo, omuwonye Katonda wange, omulwanire entalo kabaka wa bakabaka. Mu masekkati ng'omulabe abadde ayagala kumulemesa mulimu, mu masekkati ng'omulabe taata abadde ayagala bamutike bamukomyewo e Uganda. Kabaka wa bakabaka tusabye leka okwate engabo n'akagabo taata olwanire omwana wo, kitiibwa ky'amawanga ssebo. Wagamba nti gw'onootulwanira kubanga watumanya kabaka wa bakabaka
nsabye omulwanire entalo nsabye olwane n'abo abalwana naye katonda waba katonda nsabye olwanyisa eddogo mukama kubanga wayogera n'ogamba taata teri ddogo eriweeseddwa eri omwana wa Isirayiri kitange erigenda okulaba omukisa naffe eddogo tugamba terigenda kulaba mukisa kubanga taata ekigambo kyonyondo kubanga taata ekigambo kyo kikozi tetuva tuyita omwoyo wa mukama tetuva tukowoola omukono gw'omukama tetuva tukowoola omwoyo wa mukama tetuva tukowoola bamalayika ba katonda tetuva tukowoola omuliro tetuva tukowoola enkuba taata ey'omusaayi gwa Yesu leka etonye mu nnyumba eyo omwana ono waakolera mukama leka akawala kabaka omwoyo wa mukama leka yeetooloole mukama leka yeebungulule ennyumba eno mukama omwana ono waakolera mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu ayi kabaka wabakabaka tuyita malayika Mikayiri oyo omulwanyi ennamige oyo atasingika tuyita kabaka wabakabaka obusaale obw'omuliro mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu nga tusimbula eddago mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu tulisimbula mu linnya erya Yesu era tulikana na buli nteekateeka zonna katonda wange ez'emulabisita z'abadde ateeseteese mukama kabaka wabakabaka okuyita mu njuki zemulemesa omulimu bakama be bamutikke bamukomyewo Uganda kigaana mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu kyenva nsaba mukama mu lutalo omutaata omukulembere mu linnya lya Yesu ng'omuliro gwokya osenda ebifo byonna ebitali bisende kabaka wabakabaka era nga tusazaamu kitange endagaano z'ebigambo ezaayogeddwa mukama kabaka wabakabaka nga basindika enjuki bye baalaamiriza laba nga tubifulula n'omusaayi gwa Yesu laba nga tubigaana mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu sitaani tolina buyinza ku mwana ono kyawandiikibwa nti wajja kuba kutana kuzikiriza naye Yesu waffe Omunazaleti yajja tubeere balamu ye yajavuwala tubeere bagagga buli kimu kyonna yakyeresa ffe tusobole okubeera obulungi kati byonna bye wabadde ozze nabyo tukulagira okusimbula mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu tuyimirira mu kyawandiikibwa ekiri mu Luka kabaka wabakabaka ng'otuwa obuyinza kitiibwa ky'amawanga kabaka wabakabaka okulinnya ku njala ez'obusawa nti n'okwasa yasenjaze mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu kigambo kya mukama nyondo kigambo kya mukama kikozi kigambo kya katonda muliro mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu ebyo ebyo tulinnyako ezo enjuki tuzookya omuliro mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu kyawandiikibwa nti yayingira mu kkubo limu naye alisasanira mu makubo 7 kati gwe ddago tukulagira okufuluma mu linnya erya Yesu gye babadde bataddeyo amannya ge ng'enjuki zigoba amannya ge nga bataddeyo ekifaananyi kye ng'enjuki zigoberera kifaananyi kye mu linnya lya Yesu tutumayo omukono gwa mukama ku byoto ebyo by'obusamize ku byoto ebyo eby'amalobwa mu linnya lya Yesu tujjayo amannya ge tujjayo amannya ge tujjayo ebifaananyi bye mu linnya lya Yesu buli nkwanso yonna gye baatutte ku mulogwa kabaka wabakabaka tugijjayo tugitumira omuliro ebyoto eby'amalobwa tubitumira omuliro mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kyawandiikibwa nti ekizaalwa katonda kiwangula ensi ffe katonda ye yatuzaala ffe katonda yatuyinako obuyinza mu linnya lya Yesu taata oyogera n'ogamba nti abaka wabagabaka ffe tuli bbumba mu mikono gyo katonda wange nsabye otubumbe bujja omukyalo oyo mubumbe bujja bumumbe bujja mukama mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu nsabye oyongere okumugulumiza nsabye mukama taata omulaba answale mu linnya lya Yesu kitange nga babadde batudde ku mmeeza nga bamuteeseza bubi bamuteeseza kukomawo Uganda bamuteeseza kulemererwa mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu taata muteeseze bulungi mu linnya erya Yesu erinnya lyo ligulumizibwe erinnya lyo liweebwe ekitiibwa kubanga omaze okukikola weebale Yesu weebale mukama weebale omwoyo omutukuvu weebale kabaka wabakabaka weebale bamalayika ba mukama weebale Yesu weebale mukama weebale Yesu oyogera n'ogamba nti totumangako zadde lya Yakobo okunoonyeza bwereere taata naffe n'essaala yaffe tetusalidde bwereere waliwo ky'okoze era omaze okukikola omaze okusimbula amaanyi g'ekizikiza gonna mu linnya erya Yesu omwana wa katonda omulamu ekyambalo ekya bbulaaka tebabadde bamwambazizza taata oluwaleero tukimwambulako leka okisaleesale leka okyokyeyoki mu linnya erya Yesu nga we wayokya emiguwa kabaka wabakabaka ejyagisibye Samusooni taata kabaka wabakabaka nga bamuwaayo eby'omubi nga bamuwaayo mu mikono gy'abalabe be
Mukama nti wasindika omwoyo omutukuvu n'agwa ku miguwe egyali gisiriddwa ku mikono gye nti nejjokyayo kyane gikutukakutuka ng'egyokeddwa omuliro. Ago amaanyi ag'amwoyo omutukuvu getusindika eri omukyalo ono, getusindika mu nnyumba gy'akoleramu, leka zibule bubuzi zifulume mu linnya erya Yesu ate tebigenda kudda. Ne badde bateekateeka okusindikira mu misuta, tubigaana mu linnya erya Yesu. Tumwetoolozaako obukumi bwa Katonda, tumwetoolozaako omukono gwa Mukama, tumwetoolozaako omuliro gwa Katonda mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tumukwekera ddala Taata mu biwawaatiro by'emikono gyo ng'omulabe yenna buli ddogo lye basindika terigenda kumulaba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Omukyalo ono nayibi ndoza ngenda kumunoonyaako mu kabokisi ke. Ngenda kumunoonyaako. Mukama alina kyamwagaza okukola. Haleluya. Mukulikeeyo mu ssaala. Ogwo gwe mulamwa gwa ccana eno. Bwe tuba tusaba tetwesabye asabye, wano nno ndowooza nsabyeko katono. Naye nga mwebale mwenna abasabye nange abamusindikidde essaala, nammwe abagenda okusigala nga mumusabira, Mukama abakole nammwe obulungi obutagambika, abatereereze byonna ebibadde nammwe nga bikyagaanye mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusinkane mu videos ezitako. Bye bye.